watch your speed, America. Come on. They want for you. Ndaba abantu si bangi nnyo nga bwe kyali mu kulonda president n'ababaka ba parliament. Naye okulonda kuno nako kukulu kubanga obukulembeze butambulira mu mitendera. Ku district wako obukulembeze era abakulembeze ba district bwe babanga kye baliko kibagwanidde waliwo ensonga eza district zebasobola okukolako. Mu ngeri y'emu na bano abakiika ku district nze babeeta ba councillors nabo balina ensonga z'abantu zebasobola okutuusa. Ekikulu obukulembeze bwetaagamu amaloboozi g'abantu okuviira ddala wansi. Awo nno nze ne mukyala wange kye tuvudde tujja ne tulonda tufuneyo abakulembeze ab'ekitundu kyaffe kino mwe tuli ku district, kubanga era bingi nnyo ebyetaaga okutereeza mu district eno ey'Wakiso mwe tuli. We ntyo mbakubiriza mu mulonde n'emitendera egiddako egy'amagombolola mugende mulonde abantu abalimu ensa abayinza okutugasa.